mti wano na wano tata wawawonya ngo muti maguluma nasanyu tofuna ngamanyi gabula nesubi tolaba mugambe nti wano wano tata we waluma mugambe nti wano na wano tata wawawonya. Aberawo mu kiseera eky'amaziga go. Nze ng'omukyalo w'obuvunaanyizibwa okwewala endwadde kuuma amaka gange nga mayonjo era y'ensonga lwaki nkozesa Jaira products ezikolebwa abasamege omuli Jaira disinfectant cleaner and sanitizer, Jaira toilet cleaner, window cleaner, Jaira hand washing soap, Jaira multipurpose liquid detergent. Funa Jaira products mu supermarkets zonna okwetoloola eggwanga. Gwe namwetaze mu bungi kuba ku noti 7725 noti 235 oba noti 4 3 5 8 7 4. Jaira clean living. Malojo. Yakusambudde buno bwennyini basebe bannya bakungubazi bannange. Mbanirize mu kifo kino. Mwebale kujja. Ate tusiima nnyo buli omu alina kyakoze. Buli omu awulira nti ekintu kyakoze kibadde kya bulungi bwa nkosaamu omwoyo gwe gutuuke emirembe mu ggulu. Nneebaza nnyo bonna oba twebaza nnyo abantu bonna obwe baawulidde amawulire agatali malungi ag'okufa kwa nkosaamu. Bassebo ne bannyabo tetubakoonyeeko mannya gammwe naye tubasiimye nnyo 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 ddala. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mu kaseera kano kennyini nja kusaba abaana mujje kuba obudde tusigaza butono nnyo nabadde mbagambye tweteeketeeke mumbeera kumpi wano. Abaana mujje mwogere aye tulabe nga tuwumbawumba okwogera kuno. Njagala mwerekere bannammwe era mwe mutuuka wano mujje mwerondemu omuntu omu mwanirize abakungubazi bano ate mbasiime okujja kwabwe mmanyi muli batendeke Uncle Sam abadde musajja nga ayagala nnyo abantu b'empisa. Nakubasaba musembere wano basobole okubalaba obulungi kubanga wano layini yammwe eba esobola okuggwayo. Mwebale nnyo. Owa sanitizer mumpe. Balamusizza nnyo bakungubazi bannange Reverend St. James Bishop okuva ku Victory Church Ndeeba. Tubaaniriza nnyo mwebale kujja. Uncle Sam amannya gange nze mbabazi masi. Uncle Sam simanyi kyenyinza mwogerako. Tandimwogeddeko bingi. Uncle Sam atwagadde. Uncle Sam atuweeredde. Uncle Sam atuleze. Uncle Sam atuyigirizza okwagala. Fenna fenna nga bwe tuli wano fenna tuli baana ba Uncle Sam. Fenna Uncle Sam atukozezza. Uncle Sam atuyigirizza okukola. Uncle Sam yankubiranga nakubuuza kati oli ku ki. Ayagala omanye ki ky'okola. Ayagala omanye bulamu obutuuseewa olina obbanga okola. Uncle Sam yatuyigiriza okwagala Katonda. Uncle Sam nga buli kimu ekisooka kwagala Katonda n'olulimi lwaffe. Uncle Sam yatugambanga nnyo okwagala ng'olulimi lwaffe era ebiseera ebisinga atayagala nnyo twogere Oluganda oba ayagala mwogere Olunyalanda. We know we are proud of who you are. Uncle Sam tugenda mu misinga. Uncle Sam tumujjanjabye. Aunt Margaret mwebale mwebale ku mwebale mwebale twagala. Uncle Sam Aunt Margaret kuma. Thank you.
abazi kitalo nnyo mukwano embeera gy'olimu tugitegeera manyi bonna nga embalaba wano bassebo ne bannyabo babaza ebigambo abyogedde manyi ani omulala abadde alina kyayagala okumalayo mu ddakiika emu babazi kyeyerabiddeyo amanya bampita kayondo kuwa zingenda muyita muzeyi sam nkusaba wadde batwali tukozesa banze buli webadde mukulula essimu amubuuza muzeeyi muli mutya mami ali atya eŋŋamba gyetuli muzeeyi atwagadde atuleze atulabiridde era nze nekati kyendi muzeeyi muzeeyi buli kakisa kyembadde nze nfunaku okubeera naye abadde ayina ensonga ze zenkizo zaatera okuŋŋamba nti mwana wange okumalako ensi beera mukozi nnyo beera mwesigwa beera wa mazima ekigambo ekyo abadde akyogera akipiŋŋana nti beera wa mazima buli woonaayimirira ojja kumalako ekintu ekikulu ennyo kyabadde agamba naye byonna ng'obikola saba saba era nze ne kyaki yennyini gye nsabiramu mu Victoria kyaki mu ndeeba nasabirayo lwa muzeeyi nagamba muzeeyi wano we namusanga kubanza ebikumi bbiri mu ebiri ebiseera ebyo nali Rwanda nenkuzija taata nemusanga era asabira mu ndeeba nitandika okusabira mu kyaki awo taata n'atandikiraawo okundera nandera nandera naye buli kaseera kembadde mbeera naye siyinza kkeerabira kubanga abadde ankubiriza kukola kuba mwesigwa ate nga nina amazima ate nga nsaba maama weebale kutwagala kuba naawe otwagadde mwenna mutuleze wamu ne taata mutuleze mwebalire ddala era nzikiriza nti katonda ajja muteeka mu kifo ekituufu kubanga wewaawo atwagadde fenna buli muntu abadde amulwanirira abeeko waatuuka abeeko waamutuusa abeeko wakola ki ebigambo bye buli kaseera bibadde byakusomesa kusomesa nga tosobola kubeera naye dakiika kumi nga talina kigambo kyakugamba nga sikyakukusomesa sikyakukulaga ngeri gy'olina kutambula buli kaseera abadde musomesa abadde muyigiriza mulungi abadde menta mulungi kubanga buli kyabadde akugamba ng'ate naye akulaga akikola takikugamba bugambi wabula ng'akulaga naye akikola era nze mwebaza nsaba nti katonda ama omuzimirenge bassebo ne bannyabo nebaza katonda olw'obulamu bwa Saamu ne mukyala we Margaret nanga ayimiridde wano nze omu ku baana abaakulira mu mikono gye myaka gyemabega olwakadde sijja kwogera bingi naye nebaza katonda olwa Saamu eyamuwa ekirabo eky'okwagala buli omu yenna n'amwagala n'amusomesa n'amuweereza nze gwe mulaba wano nalokoka lwa Saamu ne Margaret singa sikyali kigambo kyabwe kubanga bwe baakusembezanga mu maka nga bakuyigiriza ekigambo ky'okwagala katonda ne bakuyigiriza bayibuli mukama katonda w'eggulu amuwe ekisa atukuze bulungi ebbanga lye tubaddewo saliize kukola singa tiyali Saamu mu Saamu yatuyigiriza okukola yatuyigiriza okwagala yatuyigiriza okubeerawo mu mbeera yonna oba mbi oba nungi Saamu akoze bingi era ffe nga famire tufiiriddwa nnyo
tufiiriddwa nnyo omusajja ow'amaanyi, naye Katonda bwatyo bwageze tuba tulina kyakusalawo. N'olwekyo twagala kwebaza abantu bonna abasazeewo mu kaseera kane ng'ensi eri ku njegere ne mukya. Abantu baali badde bangi, saamu baakoze obulungi, saamu baayimusiza, babadde bangi nnyo baalize, naye olw'embeera tebasobodde kujja. Twagala kwebaza buli omu yenna asobodde kutuuka wano. Ekyo Katonda kyatukulidde, tukisiime. Twagala kusaasira Margaret. Margaret, Katonda akunyweze, akugumye, kubanga kino kyo kitukubye wala, naye ayongere kunyweza. Emirimu gye gyonna gyakoze, factory zaakoze, era Mukama akutiirimu amaanyi osobole okubitambuza obulungi. Byebyo siina bingi byenjogera, naye neebaza obulamu obwa Saamu, neebaza otwagala, neebaza Katonda atukuumye n'atulabirira. Banaye, kitukoze bubi. Mukadde waffe abadde amulabirira taliiwo, era kyentegedde tibaamugambye, kubanga singa naye baamugambye twalibadde tusobola okuziika n'emirambo ebiri. Mukama yeebazibwe atukuumye. Mwebale twagala, mwebale tukuuma, ate musigale nga mutubuulire. Mukama bampere omukisa. Ebigambo byankozi Saamu tebiggama lujjo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala baana, mwebale kubuuza ku bantu. Nja kubasaba basonyi banjaba ntambule mpolampola. Teri atayogedde sayiko ey'ebirungi Katonda byatwagaza mu nsi. Anko Saamu abimazeeyo, byatamazeeyo. Fenna buli omu akoode Katonda mu ddoboozi lye, mu mwoyo gwe. Anko Saamu amulamuza ekisa, ngaye mukimanyi teri atayonoona. Ne tulowooza ku birungi byonna obujulizi obuweereddwa mu maaso wano, Anko Saamu ayina kutuuka mu ggulu. Neeyanza nnyo bakadde bange mu kaseera kano kennyini. Nsigazaayo speeches bbiri zokka kubanga obudde butulidde, butuliridde era ejjokolero buweddewo. Kaakati nja kusabagana w'omugenzi, mujje mwenna bataata nga bwe twakkaanyiza, muyimirire wano, mujje mubuuze ku bantu, ate mutuweere obujulizi, ate kabikasinge ebigambo byammwe bijja kwongera okutugumya, ate tusobole okugenda ku kiddako nga buli omu ategedde nti mwe ababadde naye, abaali naye, abazaalibwa naye, obulamu bwe yalimu, ebyakolebwayo byennyini. Mwebale nnyo wassebo. Bakadde baffe, abaami n'abakyala, abantu mwenna abasazeewo okujja okutwegattako nga famire ku mbeera eno eriwo, nga mwenna bwe mugimanyi, nebaza Katonda olw'obulamu bwa Saamu Lugambwa. Saamu Lugambwa nze mba kitaawe, naye abasinga bava wali Muganda naye nga nze mba kitaawe. Saamu Lugambwa siina bingi bye ngenda kwogera ebisinga ku bye boogedde olw'embeera y'obulamu bwe, emirimu gye, naye nze kye ngenda okukkatirizanga taata we. Muwala wange Margaret, saba Katonda akugumye, Katonda akugumye, osigale ng'otambula ne famire nga bwobadde otambula nayo, osigale ng'otambuza emirimu nga bwe mubadde mugitambuza.
batabani bange ne bazzukulu bange abali wano basaba ekintu kimu, mukope Sam kyabadde akola eri famire yaffe wadde avuddewo agenze. Sisuubira nti mu kika kyaffe kyonna gye kiva ne kikoma nti waliwo omuntu Sam gw'atakutteeko mu mbeera yonna gy'abadde asobola. Njagala mwekolemu omulimu, musigale bumu, n'abaana bwe mugenda okuzaala babalabireko. Sigenda kwogera bingi, amanya nze Kagaba Moses. Mwebale nnyo, mwebale nga sinneerabira nneebaza abantu b'ekitundu kino abawulira omwanga gw'okufa kwa Sam. Mutubeereddewo nnyo buli omu kye yatoola obudde, eri ono abalala bagamba sijjagenda nja kujjayo obulwadde, naye mwebale kubeera bamukwano eri famire yaffe nemwewaayo. Tusaba Katonda nammwe singa sikibaagaliza nti kibeerewo, naye singa mba mutuukiddwako mu mbeera ng'eyo mututegeezanga naffe tujja bajjukira tubadduukirire. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Nange nebaza ekisa kya Mukama ekisobodde okumanya olwekiseeka kyetwafunye. Nebaza abakimbiza engendo okuva e Kampala abasobodde okujja okutukungubagerako. Nebaza n'ow'okumutala guno awetamu otuwangalira n'emiriraano y'ekyalo kino. Nebaza mukyala waffe Margaret yasobola okukuuma baaba wange nga mulwadde n'omubalamu nga kyali namulamu nga mulabirira. Nebaza Margaret mukama wange yabali okutukuumira abaana bona bawalabirira bendabye wano ndabe sirabye abatasobodde kujja wano era beera ng'obagumya wadde kitaawe watali nebabakwebuzizako bawabule obagumye. Kale byange byokwogera sibingi kubanga sirina gyakwogera, naye lwemunaaba muddayo mukama bakulembere batuuse bulungi. Ebale nnyo ekwasaba akade kulina katono nnyo ndowooza yajja okumwogeza sembayo bataata. Kulwa muganda wange Geoffrey Kakwandi, tuli wano okwebaza mukyala Margaret mulamu waffe olwa byonna by'otukoledde ne muganda waffe Sam Gambo atuvudde ku maaso. Sam atwagadde, nze ne Geoffrey tutambulidde wamu, twakola ffenna nga tukola wamu mikono gya wansi wa Sam nga atuyigiriza emirimu. Era Geoffrey mbadde naye ebbanga ddene nga ntambula naye, naye nga Sam tatulekerera. Mu nnaku ey'ekitalo tunyweleddwa nnyo kubanga Sam abadde mukwano gwaffe. Twatandika naye ng'ebintu bikyali bizibu, nga tutunda duramu oluusi emu ne tutundako wiiki, naye Mukama n'amusobozesa okutuyamba okulaba nga kampuni ebadde agituusizza webadde etuuse wamu ne mukyala Margaret. Twagenda okuvaayo nga Sam atwagala nnyo era asigadde akyatwagala, nga ne wetuba tufunye obuzibu bwonna Sam abeerawo atulabiridde abaana baffe mu kaseera akazibu. Sam atwagalidde abaana bannaye. Sam ye simanyi Katonda kyatukoze, naye Katonda tabuziwa bibuuzo kubanga yagaba era yajjawo. Margaret kuma ekintu kya Mukama kikubeere era nzikiriza alina pulaan eri obulamu bwo. Mukama abatambuze bulungi nga muddayo otuuke emirembe. Ebale nnyo, webalire ddala. Bassebo ne banyoma ebigambo mubiwulidde tebiggwa malojjo ebya taata waffe bya anku waffe Sam nga bwe twamukazaako ekyo obujulizi buweereddwa. Era mu kaseera kano kennyini njagala munzikirize kubanga obudde twabuyingidde mu budde abassebo ne bannyabo. Simanya ne nnyamba ne bamaama njagala kubasaba
nyambe munitera ntu Margaret wana asolo kuimira mpola mpola wano abakungu bazibano abeko obugambo bwabagamba fenna tuli mukunyolwa munaku nene wamunaye naye nja kumusaba abeeyo obugambo bwabategeeza abakungu bazi aba A plus tweyanziza nnyo tweyanzeege temusobola otukolera okwata omukolo gwaffe obulungi manyi naye obudde tukyabulimu kubanga bwe tumala kino ali tugenda mu kusaba
nawa gamba muntu soka kulia linga bilu zuwa no ate muno nye chifu awali intensive care nga baina chitali nga baina oxygen kubanga kubaya tuwa inge mutuwa alifu nga alifu oxygen kati nga tucha akora kwetu no mwana oyo mbabazi mbabazi ajenji ni tata we kakati netumara netu kulia linga bilu sawa ngaku sawa kumi nemu nizo ya waguru muru mtu wana kufuwa ya kutani samu ngari kuli ngari kukusini inga yoge nenjo gaya na yankosa nemu kwa atakomu ya temperature wago nemu isa kechi nemu gamba samu tige nda kufuwa tige nda kukuali asawa jokuli ya mbako kwe tegeka nenga samu yete kikaika na rufresa jinaza uwetu aliona tetuwe na naku wetu wati mnazi kati nengo achi nenda basawo ngachabajja ne mugambo mayisa ejja ko isa ko kinichiwe tugende mutwali tetwaga ku yote bino zisali ya kafya te kafya kwa nengo achi ne mwaka tamba ku saa 10 na 11 kitu ne mwaka tamba ku isa ko dakike mu yoka nagendo kutuka bwe nga munanga akola okozi bati ngakende ngatafisa nalinyo nangi ndesima nchachuka kuwani wangi sima nchamu tukako saa 10 na 11 nga yoge 10 na 11 kitundu nga agenda banange sima nyinze sima nyi kiona vya mwogera vino nga sima nyi kubanga chichecha mtuka hotari wabele wanzi na mwechi ntuwechi na ye mukama mwebaza kubanga obula mweba dane sana nga sina chenjulira sina na kuna rumuru ya nati samu yali kakikajizuru kwa mkono nga ya goku nkuburu yu China na wana kwa yambo gole jentinezu juka nenga tigote na ngisi wano weko silina mzembade mu mikono ngoli alela ulezi anange mkama hako ngele mkutasina chesu wako ngea kusi mkama ye kamula muzwe chisa sama abade ya gare njiri sama abade uvulizu wanji sama abade agule daga netuare yomu vyaro netukabila watu nibajjanjabibwa ku bwereere ne bawona era nenjulira mukama ne mugamba ono omusajja abadde atwala eddagala mu ddwali samu talwalangako neera olwalwadde lwokka nagenda ku buli nemulekayo namulesiyo teyakuseyo banani samu azijja makanisa samu ayagala abantu Chainam some guerang and the Okonomanaga to Simaga, let us sit down here for about Tarina. Never have I used the book and look for good Gulanga as a mission. However, none Mukama and when I'm with it, Mukama Hawk. Never could I get a never number with a cover. Atuma kwete yanziza nyo fena tumanyo obulamu bwolimu mu kaseera kano ebigambo bassebo ne banyawo mbiwulidde era ekibuuzo akitubuuzizza n'agamba nkusaamu yabaaki tufunye ebyokuyiga bingi nnyo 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 bakungubazi bannange eri ankusaamu nabategeezezza nti sayiko y'obulamu oba eggendo lye tutindika nga tuli ku nsi kuno Uncle Sam alitulaze lirimu okukola lirimu emikwano lirimu okwagala lirimu obwetowaze n'obwesimbu anti Margaret aboogedde kitalo nnyo kitalo ddala basewuli bannyabo aba mukama katonda era ndowooza mukama katonda gye tulina okudda nga nkosaamu gyazze abakatoliki bagamba nkitwale enfuufu ate mu nfuufu mwe tudda era nkosaamu tugenda muganzika wali ate mu nfuufu basoma ne bannyabo nga benna bategeezezza tutambudde bulungi nokwadde obudde bulabika nti bwe budduka sipiidi ya kizungirize wenjogerera essaawa
inganzi mukaga chitondo nina muntu atu usenga ataka detikitira kwa mproto kwa burunji na ye ya kusaba chairman wa Victory Church katono nyo oje kubando za chizo kwecho vili azamanyi ngea leo mkule mbezewa mwa bwemuta abe kukagambo dena tetulabe buba uli ngeba ngambi baku ya kama jango sazo njaga kidako tumalilize Mukama yebazibwa Uganda nebaza Katonda olwa Uncle Sam ne Aunt Margaret amanya bampita mu biru Grace nga nali mukulembeze ne Uncle Sam mu Victory Church eyomundeba nga ye yakuye chairman nga nze secretary we naye mu byenayigira ku Uncle Sam Ankusamu abadde tanyoma oboli kulevoki oboli kulevoki mbadde ntudda onemba ko kyenzigira omwaka gwali nga kyenda mu musango ebiseerebyo nali nkola uwe nga nkola nga puuta banabawereza ku bizimbe yalina teeka awe bagiyitanga Victors twali tuvaayo naye nga tujja mu kubo nangamba nti genda ofune driving permit ebiseerebyo ku Victory Church mu Ndeeba abajimanyi waliwo emmotoka nga ttaano zokka nagamba gye bujja bajja kugula emmotoka abantu bano ojja kuvuga nga simanyi nti ndi gulako n'omupiira gw'emmotoka nali wa wansi naye nga yojjira ankosamu gyakutwalira abadde munnange nnyo okuva olwe tufuukira ddala ba mikwano nali nkyasoma n'ensoma amasannyalaze nengamala nentandika okuwayalinga enju nga buli kalimu kakonnaako ennyumba nga nze nkakola nentuuka ku level ya transformers bikirabo yatuuka ku factory nanoonya gye nali naŋŋamba omanyi njagala transformer era transformer nengireeta nengimuteerayo abadde musajja mukozi ate ng'ayagaliza buli awabanga opportunity wonna ng'azikulengeza naye ekisinza okunnuma twali naye 2 weeks back tuina gye twali tuziika mwami bamuyita kuna matata Moses nampa assignment naŋŋamba dde nsaba onnoonyereze ku kintu kino na kino na kino na kino waliteo ennaku ssatu ŋŋenda okufuna essimu nti ali ku kitanda nenjogera nanti Margaret ku lwokuna naŋŋa nti a ajja kuba bulungi alyokke neŋŋamba okke katukkirize Katonda naye ate essimu yaddamu okuvuga ku sande ng'eyogera birala naye munnange Katonda bw'atyo bwe yasalawo ekitiibwa n'ettendo ffe tugamba nti tukiddizaani mukama essimu neyaza neyazeeke Katonda bw'atyo mubbe yatubbye bassebo ne bannyabo yatututteko mukwano gwaffe chairman jangu omukolo guno oguggalewo mwami mutabaazi mukwano gwa famire ate mmanyi bulungi nnyo bassebo ne bannyabo twifunye omukisa munteekateeka nga bweri Bishop Leonard Serwadda mmanyi omaze okwetegeka ssebo tugenda mukusaba mabaza ina kyankubya akama wano kajozili naddemu asumi nimumanyi ye ebifabikwata mu bwangu mukama yebazibwe mwebale kujja kwerekera Uncle Sam ene baluwa nsoma on behalf of the Kayondo family, family ya Uncle Sam.
Zabamta Jozi Namhula, Mamula Uncle Sam. On behalf of the Kayondo family, I would like to say a few words about Uncle Sam Rugambwa. For clarity, Uncle Sam was a cousin to us, but was given the title Uncle by our parents, as he was older than us and as a sign of respect for him. We got to know Uncle Sam when he returned from Nairobi, Kenya, during the time when Ugandans were being persecuted and expelled out of Kenya, during the era of the Kenyan President Daniel Arap Moi. He came to live with us in Kololo, and I believe I was 13 years old and he was about 25 years. Uncle Sam was my godfather, and he taught us a lot. He was an avid sportsman, and he taught us how to swim, play squash, and tennis. He gave James and Kenneth their first tennis equipment and used to take them to Kampala Club for sports. We also used to go jogging together all around Kololo, and during those long runs, talked about life and his aspirations. Uncle Sam actually helped me and my siblings understand our late father better by telling us stories about his childhood and his impact in Uncle Sam's life. A few memorable quotes that Uncle Sam left with James Mugisha was that he taught him mental toughness, and many things in life are left unwritten. We will cherish those memories forever. I remember his role in passing on messages softly from dad and mom to encourage me to put in more effort in my studies, and when I graduated, he was glad to be the MC at the graduation party. Uncle Sam was a modest, yet very hardworking and innovative man. He was the epitome of an entrepreneur and did not settle for less. He was always looking to better himself and his family. Together with his wife, Aunt Margaret, they started Semig Industries from scratch. He had a dream to make it as big as Mukwano Industries. I think he had achieved his dream because at the time of his death, they had completed the factory in Namave, and may God help Aunt Margaret to continue. Uncle Sam was a humble, gentle soul. He was kind, honest, and generous. He was God-loving, caring, and wanted to help those in need, all less fortunate than him. He did a lot of charity work all around Uganda through the church with Aunt Margaret. He was always there for me when I needed him, and he supported me financially too. He gave me funds to use the deposit for my first house, and I'll forever be grateful for his generosity. He loved his wife, Aunt Margaret, very much, and used to tell us stories of how they met. I admired that. We humble ourselves knowing that Uncle Sam has gone to meet our ancestors and our Lord in heaven and gain solace from Psalms 46:1-2. God is our refuge and strength, and ever-present help in trouble. Therefore, we will not fear, though the earth give way and the mountains fall into the heart of the sea. Farewell, dear Uncle Sam, until we join you in heaven. We shall miss your kindness and entrepreneurship. May your soul rest in eternal peace. From the John Bosco Kalema, on behalf of the Kayondo family. Thank you so much, and please pray for Aunt Margaret to strengthen her, because as she said, Uncle Sam was her everything. Her everything. Everything was about Uncle Sam. So thank you very much. Thank you for coming. Thank you, Jocelyn. Thank you very much. Ndakusaba sebone banne bakungubazi bannange. Mama Margaret ayina ansabye Pastor Karole. Akagamu kamubiri nga sinaba kuyita aggalawo okwogera. Sebo gwe nkumanyi. Teweerya ntama yangu ebigambo obuyanguye ate eno ye mbaga ya Uncle Sam esembayo. Tukkirize mumuwulirize. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo lyebazibwe. Mbalamusiza mwenna abakungubazi okujja ku mukolo guno ogw'okuwerekera muganda wange, mukwano gwange, muweereza munnange Sam. Ebyokwogera ngu twogera byonna bibadde bifaanana, kikubange kyabadde. Naye njagala kwogera ku bintu bibiri ze njagala kujjayo ng'ekyobwetoowaze. Uncle Sam ntambudde naye okumala emyaka 20, guno gubadde mwaka gwa 2021,
we mwaka gwokka gwesikoze na yi mission mission jetu asembye yokolanga jera twagikoze mu epo na ye yene anti Margaret basobadde kujja ne tugenda fene tukolanga bulijjo mu lugendo luno nze Sam mbadde muyita bishop w'abasumba nze mbadde musumba we mu missions Sam nga bwe ntuuka ava ne ku ntebe n'ayimuka naye nga ne sente zetukozesa zize Sam ng'asobola okuzuuka n'akuba engatto z'abaweereza eddagala mwe mukyasaba mwambala ne musanga mu ddiiro ng'akuba engatto eddagala mugende muweereze Mukama ng'eriyo omuweereza ne bw'otomubuuza n'ossaako bitiibwa bye ayinza n'okukuba oluyi twebaza Mukama olw'omuweereza Sam njagala kusoma layini bbiri olw'obudde bwompadde nve wano Yobu esula 16 2:22 kitabo kya Yobu lugamba kubanga emyaka si mingi bwe giriggwako nditambula olugendo gye siriva komawo tutambudde mailo ne mailo ne mailo ne Samu naye nga bwe tuba tugenda tulina ne pulani ey'okudda era nga bwe tugenda tukola ne appointment tugenze lwakutaano mutulinde ku lwokubiri oba ku mande ddako naye olwaleero njagala kubagamba Samu zonna z'abadde atambulira ku appointment ziweddeyo enya lya Mukama lyebazibu buli kyatamaliriza tasobola kuddayo mabega kukimala kubanga atambudde olugendo obutadda mabega nkusibirya buli ali wano oba oyagala oba toyagala olugendo gye luli essula 17 olunya olusooka egamba omwoyo gwange gumaliddwawo ennaku zange ziwedde entaana enninze basaba ne bannyabo ne bw'ozimba kalina ne bw'okola ki wansi w'enjuba ekikuliza kiri kimu bakiyita ntaana ekyo kikolero ky'amagero kimu okkiriza kristo n'abeera omulokozi wo ebirala byonna tebikulinze babirinze abalala tujja kufuna badirekita mu kampani tujja kufuna baduleva abavuga nga Sam naye Sam ayina ekimulinze ffenna kyetutudde wano tulinda dakiika ki yakumutwala eri amulinze gwe bayita entaana nze nebaza Mukama Sam agenda okuyingira ekifo ekyo nga yakkiriza kristo kuba omulokozi we atambudde ne Yesu aweereza Mukama abuulidde enjiri azimbye amakanisa mu missoni zonna 10 zetukoze ng'ate yabadde asinga okuba omwetowaze eri abaweereza bonna njagala kwebaza Katonda olwa Sam okuwaayo obulamu bwe n'aweereza Mukama maliza nga nneebaza Mukama olwa Sister Margaret ffenna Margaret atuleze nga abaana atuleze nga mikwano gyabwe atuleze nga famire nga tuweereza Mukama Margaret nkusuubiza ti Katonda yateeka Sam mu bulamu bwo yalina ekigendererwa ekigendererwa kulera Sama mutuse mukuyitibwa kwe nawe empeera yo weri kubanga okoze obulimu omulungi Sama n'ategusa mukuweereza Mukama Mukama akutuwere omukisa Mukama mwenna abatambuze bulungi nga muddayo webale nnyo taata webalire ddala musumba kalule mwenna obwetobaze naawe wabugabanako basebo ne bannyabo ekikulu ffenna ntaana naye tugenda tutya okukkiriza obulokozi mubuwulidde babuweereddwa obwanjuzi wano bwe munaabukkiriza chairman once a chairman remain a chairman a general ajja kusigala general maye mutabaazi mukwano gwa famire eno sebo obudde buno bubwo sebo nayanziza sebo Bishop Serwadda ne Reverand gwe nalabyawo w'abasumba bangi basebo ne banyabo buli muntu mu kiti kye njagala kusooka kwebaza bantu ba mu kitundu kino abataka abatono abaliwo mwe bali kutudduukirira ennaku zino ze tulimu abasinga muzimanyi ate era mwongere okwegendereza naye njagala kwebaza nnyo
abasumba babadde bakola n'essaamu abasumba b'e Kampala basabo ne banyabo temanyi kyekitegeeza kuva Kampala nga tolina musirikale mumoroka maaso omusinga otegeera layini eri ku lupapula ewa RDC yenna ate ebimu nga babigaana naye njala kubeebaza abantu b'e Kampala abadde boogera wano bonna nze sigenda kwogera ku ssaamu kuba mubyogedde byonna n'omusumba asembyeyo wano muisaani kaalule ssebo weebale onjogeredde byo mbadde njala okwogera ku ssaamu emmoroka eyo erimu ssaamu nze ngiyise nga njagala ejje bwe mmala okwogera njala kimeki nga verevere categorically clear okugjako balevrande abatonde bamugenda okulondamu nga babiri basatu ne Margaret be bagenda okugenda ku ntaana abasigadde musigale wano tugende wa tufune emmere olumala okulya ogende wuwo tulina ekizibu amateeka gatulagira abantu 20 ne mulabe bwe tuli naye olwokuba tulina obwagazi bungi eri ssaamu mwebale mwebale nnyo pointi eri wano ng'omusumba bw'ava okwogera wano ssaamu omulimu gwagumaze ate ggwe basaba ne banyaba ennaku zino tuli mu lutalo nga Pulezidenti Museveni bwe yagamba naye olutalo essasi bwe lijja terimanya buntu kwe ligenda kukwala kakati mwe mwongere okwegendereza era mwe abazze wano mugezezaako nnyo naye abantu baffe naddala eno mu byalo tebannaba bannange tubeegayiridde mwongere okufaayo ennyo ssaamu agezezaako ssaamu yemu ku bantu abawadde basinga okwefaako nnyo n'okulwanyisa obulwadde buno olaba baatute ssaamu how about you mmwe abatono abali wano mugambe bannaffe nina omukyala ali kingo ali mukyala musuubuzi ategeera nnyo tebankubidde essimu nabadde mba Masaka mu ttawuni ne baŋŋamba ssebo Reverand muyina ebizibu by'amaanyi mwe abakyabuulira mu makanisa omukyala baamugambye nti okwegemesa kikyamu abantu bakyali era waba oli wano nga tebanakugemba nga mukulu wange Zaire Zaire oyo abadde mukwano gwa ssaamu nnyo okuva twali ne mama Mbabazi oyo nakuloza nga ssatu emabega nga tumanyi ssaamu agenda kuwona nga magulo tebabagambye wano after 2 weeks omuntu abeeraga nti awo nagenze kuwona naye Zaire oyo yali taterera kuba ssaamu yafa Zaire nakati amanya ndoza yaddako naye naye osobola okuddako abantu mu kyalo temwagala kwegemesa omuntu alina akayiso kubanga abantu bababuzaabuza nemwe abategeera bweba tonafuna kayiso please genda okafune kubanga akayiso chances nyingi ez'okukukuuma abantu abasinga tugenda kufa ni lwaki ofa nga tolina kayiso beera okafune ofe nga atiristo okafunye tetuyinza kubatababuwulirira naye njagala kusembyayo ekintu kino nti waliwo abasajja n'abakazi abaweereza message enu abatali wano JB Kayondo ne baganda bo ne ttiimu yonna abasajja abo balumiddwa abamu bali mu America abalala bali mu UK obona omuntu agangakwata ebifaananyi wano tewali kintu kiruma nga kutaziika muntu yakukuza ate mumanyi ssaamu yazaakola ku baana ba famire enu evolaba message entu zizizeemu era ssebo weebale musi kubanga Joseline yagisomye ng'abaana bantu bali ku mukutu bali bugezaako okulaba kiki ekigenda mu maaso so njagala kubeebaza mwenna JB and your team you know mutali we have done the needful and the anchor is going on well Margaret we wish you the best oli mukazi mulokole guma bareverandi bano bakugumye tewali kisinga kulokoka wadde abamu ffe bikyatulemye naye please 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 bishop omuntu ono mukwateko ate tongere mu lutalo njala kubeebaza naye njagala kuddamu kukaatiriza wali wammanga twagalayo abantu batono tubeegadde temugendayo mujjalu mufune ekyemisana temutulekera mmere bwe tumala tugende mpola mpola wano tulekewo abantu ba famire ate temuleeta obulwadde obulala mu byalo eyo abantu bali mu kuziika abantu nga tebategedde nti bafudde covid mukulu wange Isima juzi yafa yali avudde Kampala ennaku nga ssatu n'amala n'agende mu nyumba n'afa
I had to go to doctors bajja bamuteko samples naye abasabo ne banyabo si byange eyo bodabaga gye baziikamu omuntu wa covid ekula emitwalo ana buli abawola byo abogojeko abafuna service abafa aba district buli muntu ayimirirewo mitwalo 10 samples ezo mitwalo 3 obubbi obuli mu Uganda ku bulwadde bwa covid buli muntu yekuumire wuwe ate no kati waliwo third bagiyisa batya wave ejja eringa eno ya people power mujegendereza mukama abeere namu yama toyanziza nyo toyanzirige kyamani mutabazi obubbi kasita bwa obwogeddeko weewaawo naye bwe tuli mu kunyolwa bishop essaawa zino zenyini ssebo nziramu bassebo ne bannyabo okukkaatiriza ensonga eno tufunye omukisa natalabikalabika Uncle Sam twalibadde twabanomwamutunulako ne at least abasumba ne Aunt Margaret abantu bo babiri kino tukikoze baseruganda baffe nabale tujja kusigala mu ntebe zaffe bishop Sserwadda Ssebo tusanyisa okulaba ssebo manyi musajjawo enkwatangabo tugamba Sam yatuleseewo era manyi ogenda kusibirira entanda eno katonda byatawulidde addemu abiwulire kuba buli lutabaalo lubaakawo alukulembera tusanyisa okukulaba ssebo bassebo ne banyabo kitalo nnyo ekya muganda waffe Saamu Lugambwa amawulire gagafunye naffe twawulidde okunyulwa n'okulumwa newankubadde nga bayibuli yakirambika dda buli ekyazaalibwa omukazi kirina okukomba okukufa ssebo abadde omuwogezi era omuteesiteesi kulambika bulungi ssebo kyeyapasoni waffe mukulu mutabaazi ebigambo byotubitutte nti bya nsonga maama Margaret kitalombeera bulijjo bwetukikola naye tukuzaako amaani Saamu agenze ne Yesu akyalima ajja kukola kyonna ekisoboka okuddaabiriza emmeemeyo abakulu b'ennyumba eno kitalo nnyo abaana kitalo nnyo mbabazi gwe ndabyeko kitalo nnyo nzize n'omusumba ate gumanziri okuva ku Victory Church mu Nyendo kayimirireko mumulabe omusumba oyo yasumba Victory Church mu Nyendo nyimiridde wano kulwa Bishop Mukiibi owa Victory Church mu Ndeeba olw'emirimu emingi n'obuvunaanyizibwa nze gwasindise okwogera n'okubuulira ngoyo Ndeeba nzikiikiridde n'olw'ensonga eyo ebigambo ebyogenda okwogera ndi mubaka atumiddwa okuteekateeka omukolo guno ekigambo kino kya pasoni kyabadde atugamba zina ziyisa omufu esemba buli ku ssande kamuziise essaawa 3 ez'okumakya naye nga ekyalo kyonna bakigambye tumuliza ne mulinnyayo abasirikale bo tibaze we tuziika naye bagenze ku mayumba nga bagaana okujja abantu okubeera abangi okusobola okubeera nga abantu beekuuma zaayogera ssebo kyepaso akayisa akokubiri nakafunye wa bayibuli etugamba okubeera ekyokulabula akayiso si ke kagenda okutta aa naye ekirwadde kino
kirina amaanyi kikyankalanyiza ensi naye waliwo ebintu ebimu nga nteekateeka yakugumu emmotoka esobola okugwa n'esaanawo naye abalimu babiri basatu omu n'avaamu nga mulamu nga talina kakantu kamukuumiwe mbasaba tugondere amateeka g'abasawo mbasaba tukozese buli kyonna kye batugamba okukola okutya kuveewo ate tubeere n'essuubi nti ne covid ajja kuwona ensi eddeyo ebeere n'emirembe kuba covid si yasoose ebirwadde bingi nnyo ebizze mu nsi nga tebirina ddaba naye saya kituuka katonda abantu ne bamukaabirira n'akyusa embeera teri kizibu ekibeera ku muntu nga talina ssuubi omuntu bw'aba talina ssuubi afuuka kirala naye omuntu bw'aba ng'alina essuubi afuna n'obujjanjabi obw'omuntu ye ng'omuntu omubiri guno gukola eddagala mu bulamu bwagwo omubiri guno gwekuuma kale n'olw'ensonga eyo ssebo kyafasoni ensonga eyo ngitwala nga nsonga nkulu wenyimirira nkubiriza abantu tuteekeko akawero kano tunaabe mu ngalo tiweesiga muntu yenna amaaso go tigagenda kulaba kawuka toyina kyuma kijja kugezesa nti aa oyo nga bwali bishopu ye alabika takayina nedda teekawo butali bwesige ojja kusobola okukuuma obulamu mu famiri kino ekirwadde kibi nnyo ekirwadde ekikugjako mukwano gwo n'otasobola kumujjanjaba nga bwaliteekeddwa okumujjanjaba kasaba mala okuwatula nti alina covid ebyokujjanjaba okukubiweddewo buli kyobadde oteeka okumukolera togenda kimukolera olw'ensonga eyo twebaaneko levulandi mbadde nkwerabidde ssebo weebale kujja okubeera ku mukolo guno n'omusumba kaalule mwebale kujja ngenda kukozesa eddakiika ntono bangambye nti okuzika kwa ssaawa mukaaga ne ndowooza nti kati essaawa zino twalibadde tumaze naye obulumi n'okwagala abantu kwebaba balina kizibu nnyo okukifuula ekya piraato ekyempandiise naye okubawa n'amangu kikuyamba okugjako akawero ng'otuuse wokka n'osobola tokufuna kumukka olujja kuba n'akawero kano kakosikekyoka ekirungi ekiyinza okutuyamba okutukuuma obudde okuziba n'ensonga lwaki baagala amaziika ngayise nga enda kubikkula mu bayibuli eno nze mugambwa namulaba mu 86 kwali ku kitole kya kigenda n'omusajja abaganako na sente kijja nga amaaso yali mwako naye yali mutetenkanya nga muyinja yali alina akagaali ka kyenja yavuganga akagaali ka kyenja eyatandikirako olwomu ng'atera n'okujja ku kyaki tibayambadde empale ne nyimpi naye ng'etuuka eno olw'okuba yali avuga kagaali kale n'olw'ensonga enamala naye n'omukwano omwaka gumu ate nze katonda n'ansindika e Masaka Buyoga amannya nze Leonard Sserwadda nze omulabirizi owa South Buganda Diocese Pentecostal Church ez'omu Uganda wano e Masaka ndi ekijawulo Yeremiya esuula 8 olunyi olw'abirimu olumu n'olw'abirimu ebbiri kubanga omuwala w'abantu bange afumitiddwa ekiwundu nzirugadde okusamaalirira kunkutte teri eddagala mu Giriyaadi teri musawo eyo kale kiki ekirobedde omuwala w'abantu bange okuwonyezebwa erinnya lya Mukama lyebazibwa edda ennyo twalina abantu akukwatirako bayibuli akwata gaalubindi naye kati buli kimu olina ekyekolera kubanga onoonyo wa obutakola
bonebuuliza nti oba ebayibuli oli yagikutteko naalibadde njiwa ono n'agikwata naye naayisigwisigwe ate gwe ndowooza ogamba ti galubindi musumba wange agikwata ti naye simwesigwe kati munsaasire kambuulire nga bwe mmaze okumala olubiriri olwo kati ensi we tuli buli muntu asaba Katonda amuloose ekirooto ekiyinza okufuna eddagala eriwonya COVID. Ono ekiseera kyatuuka ne wabeerawo omuntu eyalwala ekiwundu naye nga ensi gye yalwaliramu ensi yali terina maanyi na busobozi okuwonya ekiwundu ekyo naye nga balinayo ensi gye bamanyi eyabagezigezi gye bayita Gereyaadi ne bagaana ne Gereyaadi teriyo ddagala eriyinza okuwonya ekiwundu kino. Tubadde mu kiseera ky'emabega ng'endwadde bwe zijja tugamba Amerika bagenda kuyiiya abazungu bagenda kuyiiya eddagala ffe nga tukola efujire naye tukola nabo ne bagamba teri ddagala mu Gereyaadi ensi kati ekaabirira ddagala naye njagala kubategeeza balusebo ne banyabo abali eddagala lya COVID teririyo eddagala erisooka gwonyini gw'olyekolera gw'oweeteekako protection gw'osooka okumanya nti obulamu bwo bwa muwendo n'otandika okweyawula mu bintu ebitagasa n'olyoka okola ekintu ekigasa nga kino bwe kize ne kitugwira ng'aba famiry twali tulina okubeerawo wano naye waliwo emikolo egimu gye tugenda okwesamba n'okuvaako kubanga eddagala teririiwo newankubadde Gereyaadi yaffe abadde Amerika Gereyaadi yaffe abadde Bungereza China abakugu abo be tulowooza omusajja abuuziza n'agamba kibadde kiti ekirobera omwana wange okuwona Magulet agambye neebuuza nakati sinnakitegeera omwami wange yaremeddwa atya okuwona gwe njogedde naye essaawa 9 11 n'ekituuna bangamba nti afudde njagala kwogera ekigambo kino nti eddagala kati lye tusinza okuba nalyo ery'amaanyi buli muntu kuddukira wa Mukama buli muntu kuddukira wa Katonda tukwate emitima gyaffe tugitwale wa Katonda tumusabe atutaase embeera eno gye tulimu teri mugezigezi agenda tutaasa abagezigezi balemeddwa basabo ne sente ziremeddwa sikakasa nti Sam abadde talina sente zisobola kumujjanjaba sente Sam abadde aziyina ne bayali badde nga taziyina abantu be yakolamu omulimu balina sente emikwano gyalina gyali badde giwaayo byonna okutaasa obulamu bwa Sam kyamulimu kubanga ye mukwano gwange tubeera ffenna mu mikolo mingi teri kintu kiyinza kuba maanyi n'okweteekerateekera entaana nga musumba kalina olunyiri lwatuwadde nti eŋŋendo zonna ozitambula n'ogamba nja kudda ku nnaku bwe luti naye olugendo olugenda mu ntaana olwo teruliko ssuubi togenda kuvaayo naye essuubi liri Mukama waffe Yesu basibo ne banjabo nze saazaalibwa nga ndi muloko nange nalokoka ndi musajja mukulu ng'amaze n'okuzaalako abaana n'okuwasampasizza naye ebigambo bye nasanga ku owino abasajja ba Katonda nga boogera ku bulamu obwaleero n'obunaabaawo enkya kyampaliriza okuteekateeka ennyumba yange kubanga kati wano nga wetutuuse kizibu nnyo okugamba nti ondaba omusezi wa ne wampa seete nonga nti nkuwadde obukadde 5 jangu onsitulira omusezi wa endabirwamu sigiina kizibu nnyo wano okugamba nti jangu ondaga omwezi endabirwamu sigiina naye omuntu ali wano amanyi obunafu bwe buli ali wano amanyi waalemererwa mbadde mbasaba ffe ng'abasajja ba Katonda abayimira ne tubuulira tubeera tujjukiza na bujjukiza teriyo kipya kyetwogera mu bayimiridde wano simanyi nti waaliwo ataziikangako ku muntu we buli ayimiridde wano
yali aziise nze taata yafa nemuziika maama nafa nemuziika bakulu bange nembaziika bato bange nembaziika twazaalibwa abaana musanvu tusigaddewo babiri omuwala omu nange naabo bonabona twabaziika no ku mikolo nga mbeerako era nga bampa okwogera sipiiti kati kuno okufa tekumanyiirwa okufa kuyinza okumanyiirwa n'okukujjako entiisa ng'omanyi gy'olaga bw'ofuna yesu obeera ofunye essuubi nti ne bwe ŋŋenda leero waliwo olumutu ali twogera mu jinjiri oli n'agamba omuntu namugamba nti bwagoga nti katonda taliiyo kirungi okkirize mu kubuusabuusa tukale kanzikirize gy'ali okusinga lw'oligenda n'omusangayo abasinga obungi balowooza nti ebintu bino byakwogerako bwogezi byakupangapanga bino ebintu si byakupangapanga wakati wakwawula kiki olibeera ng'ovudde mu bulamu bw'ensi eno g'emaanyi agatusindika mu gulo n'olw'ensonga eyo sigenda kulwawo olw'embeera gye tulimu tugenda kutwala omwagalo w'abangi tugenda kumuteeka bamuteekeddeteekedde naye nga tetunnaba kumutwala amawulire ge nafunye ku bantu bye nti tuba wano nga tumaze okuteekako omusika omusika bw'aba waali oba tataataaganya mbeera nze nateekako omusika taata ng'akyali mubiirwa omusika ne bamuteekako tekiriko sitaani bw'aba omusika waali tumusabire omulundi gumu tugenda tuziike buli ava mu ntaana tugenda bugenzi buli muntu n'agenda ewaka bw'aba ng'omusika yateekeddwateekeddwa amawulire ge bampadde nti omusika taliiwo ali bweru olunaku lwe lulutuuka ng'azze bino ebya covid nga biweddewo kale ng'abalokolefe tetwabya nyimbe yensonga lwaki mbadde sagadde kuvaalulaekitogede naye bw'aba nga ali bweru katumusabire katonda amugumye amuyambe kubanga n'obutaziika ku kitaawo enayo nsonga ndala nnyo mu bulamu bwaffe naye njala kubasabira baganda baffe ne banyinaffe abalwana abandawo ono atusoose busoosi kyenzikiriza nti ono akutta akati n'agenda naye ati waliwo gwakalekedde bino byonna tubyogedde okuva emagegannawa buli kaseera buli akwata akazindaalo buli ayogera ayogera kuteekateeka bulamu bwe bangi nnyo abakazi bagenda okuziika anyini okufumba ne babateekerateekera obugole babukola babati omwami bamuyisa babati naye era n'atuuka omufumbo nebiganda kati naffe tuleme kubeera ng'abamala ebiseera bwegenda obala omuwendo ng'otuyise ewaka nti katonda oyo akuuma ekiyenje ne kitayingira mu nnyindo yo nga weebase obudde ne bukya nga tolwanjaganye na kiyenje wadde enkuku ngiteyingira mu nnyindo ye katonda akyasobolera ddala okuwa obulamu obwo obulamu bwe yakuwa ayagala obeere n'ebvalyo mu gwo bwe nabadde mbuulira esemba buno nabagambye bwenti ani amanyi omugagga ku kyalo kuno oba omugagga mu uganda ng'omumanyi toyo mugagga fugwe ne babaako abagagga ebayogedde ne mbagamba ani ali wano ng'oyinza okkeera ku makya ew'omugagga oyo n'ogenda n'omubanja ssente akuwa ssente nga tomukoledde bonna ne bagamba tekisoboka ne ŋŋamba katonda ono ani agenda okumubanja nga tiyamukolera kubanga bwe tuva mu bulamu bw'ensi eno buli muntu agenda kugabana bye yakola ng'ali mu mubiri guno n'olw'ensonga eyo mbawa amagezi musale amagezi gonna nga ssaamu bw'abadde akola n'alekawo fakitole n'agenda aweereza kati ssaamu yagenze kugabana ku mpeera kubanga abadde alina gwapakasa eyamupakasa eyamuteeka ku mulimu kati ye agenze kugabana naye ate gwe n'omala emyaka nsanvu nga ne katonda tolina kye wali omukoleddeyo ne katonda mu lisiti y'abantu be yatonda n'ateeka ku nsi buli lwakunoonya akantu ke wali okoze nga takalaba n'olw'ensonga eyo mbadde mbasaba kano kakyansi kokyayina wabeerewo abadda mu bigere bya ssaawa okukolera katonda
batu wadu ujulizi nzenage ndi mujulizi jari njiri yale haja wakara nyo nore songeba sewa nema nyeo tukenda agenda okuzika ngomu kurubu ya tulambise abaronde mu kutuna amaro kuzika kutuna agende wa mkansabe tato mruje mlinye ya mkama wa fiyesu sabo moyo mtukufu yaliwo mkusoka sibo yaliye tabude tabude noja enseno nojitereza neseno nge tabuse tabuse manyuko nge nojitereza nsavira abana, nsavira omuchala, nsavira family wabakume kumu wataso wabayambi ebirozo vyabwe bireme kuva ako urachi nechipadio kumi yawe memeza veyonge rukwesi ministro jayari ya tadi kireme kudira kuwaga samu abudio abali mu ministry beyongera kuba baamaanyi n'okukola okusinga ngabo bade bakola kubanga ekityo yagala taata nga tuva mu kifo kino nga tuddayoeka ngabo watuyabye n'otuusa mirembe wote waba otuusa emirembe nsabira abawulidde ekigambo basobole okukyekuuma nga Maria bwe yakyekuuma ne bakkiriza okulokoka bwebana ba batuuse eyo gye balaze bajje mu bigambo ebikulu bye twogedde bakkiriza erinnyayo obeere omulokozi waabwe yonambi sabi nga mpita mlinya elio mwana Yesu Kristo mwana katonda ulimi mukama katonda bankumi sebo ne banyabo munegateko sebo tukwebaza nnyo Bishop Leonard Sserwadda akulira ekkanisa z'abalokole ku Central Buganda wano sebo webale nnyo webalere ddala ebigambo byotuliisizza tweyanziza nnyo tweyanzeege basebo ne banyuma njaba mumpulirizeeko obubaka bwabwe bwonna butuuse obubaka okuva mu Victory Church ewa Dr. Sserwadda mu Ndeeba sebo n'amabugo katuuse bulungi nnyo era ebigambo tubiwulidde ebinyiga emitima tweyanziza nnyo tweyanzeege St. James Mbirizi Church of Uganda Parish obako obokusaasira n'obako obukubagiza tukushire Joshua butuuse tweyanza nnyo tweyanzeege Miracle Destiny Church Kabojja obako obusaasira ennyo eri famire eyanko Sam kitalo ddala Alex Malaka tweyanziza nnyo tweyanzeege obubaka obukubagiza mutuwadde ensimbi nnyingi era netuzikolamu emirimu Grace Mubiru tweyanziza nnyo Kagame James tweyanziza ne obubaka bwotuwadde Rose Masaba Mutonyi tweyanziza Kayondo Olivia Catherine tweyanza nnyo tweyanzeege Kayondo family kyonna kye mukoze tweyanziza n'obubaka bw'okusomedde wano Mukankusi Prosi tweyanza nnyo tweyanzeege Kalanzi James Omuwanika Mbabazi tweyanziza Mulisa Leonard obubaka butuuse Silvia Wanyenze tweyanza nnyo tweyanzeege Muyama Jennifer Muwala wa Maria Ebutiru tweyanza nnyo tweyanzeege Silvia Namukula tweyanziza nnyo ne Angela Nambuya tweyanziza nnyo tweyanzeege basebo ne banyaba bakungubazi bannange Sister Kose tasobodde kujja kube namawanga nga bwe tusobodde okuba nti n'emmotoka zaabadde ziriko abantu be balambisa okubeeramu naye bambi tumulese nakukkubo kubanga bwe tusobola kumuleeta naye atuusizza obubaka obw'okusaasira era ne yeetonda sisita tubulabye ebyafaayo by'omugenzi omugenzi ono abadde ayitibwa Sam Rugambwa yazaalibwa nga 2/3/1954 ku Mutala Nyakayojjo Lwampala Mbalala district yazaalibwa omugenzi Kanziyo Kalinda ne Rose Bwiza era n'asoma ng'abaana abalala bwe basoma mwanattu n'afuma diguli mu byobusuubuzi era abadde musajja musuubuzi mugundiivu munnamakolero era yawasa Margaret Mafumbo Rugambwa ne babeera mu bufumbo obutukuvu ne bazaala abaana
abayitiridde era alese namwandu n'abaana n'abazzukulu. Yakwatibwa obulwadde buno bwaffe walumima mawugwe nga mukaaga ogw'omukaaga n'afuna obujjanjabi obujjanjabi Katonda bw'atasiimye kubeera nga tumulabako nga 27 ogw'omukaaga FPR 21 nassa omukago ogw'enkomerero mu ddwaliro lya Lema Memorial Medical Services ekitiko abadde muweereza wa kkanisa ebbanga lyonna n'obuweereza bamuweereddeko obujulizi bassebo ne bannyabo nze nammwe twekwatekwate munzikiriza akadde katuliriddedde ejjokolero nsaba Aunt Margaret mpulampula wala obedde abamunyambako nga batambula naye ssebo omusumba tetujja kusigala eno mu paviliyoni mu nnaku ey'ekitalo mu kunyoloka ekitalo nsaba mugende ate mukomewo. Zirina sente zoyika Yesu azirina Amulino mubezo mwesimbu wononya amulina Kwe mugambe nti wano na wano tata wawawonya Ngo mutima guluma Nesanyu tofuna Nga manyi gabula Nesubi tolaba Mugambe nti wano, wano tatawe waluma Mugambe nti wano, na wano tatawe wawonya Abeerawo mukiseera ekyamazigako Abeerawo olw'obwegwaka ogw'essanyu lyo Yalemera wo reba kuleka wo Yesu yasigala wo Gwe mugambe nti wano na wano tata we waluma Ye mukama era tuwulira ewe tusaba He's a faithful God, he never goes back on his promises Ajirina ansa jononya Yesu ajirina Wekana kumanya nti mukama oyo gw'osinza yasinga Ngo mutima guluma Nesanyu tofuna Nga manyi gabula Nesubi tolaba Mugambe nti wano Wano tata we waluma Mugambe nti wano na wano Yesu wawawonya Wano, wano tata we waluma Mugambe nti wano na wano Yesu wawawonya Ngo mutima guluma Nesanyu tofuna Nga manyi gabula Subi tolaba Mugambe nti wano Wano tata we waluma Mugambe nti wano Na wano Yesu wawawonya Wano Wano tata we waluma Mugambe nti wano Na wano Yesu wawawonya Mugambe nti wano Wano tata we waluma Mugambe nti wano Na wano Yesu wawawonya Wano Wano tata we waluma Mugambe nti wano Na wano Yesu wawawonya Abirina ebyo byononya abirina Azirina sente zoyika Yesu azirina Amulino mubezo mwesimbu wononya amulina Gwe mugambe nti wano na wano tata wawawonya
ngomutima guluma nasanyu tofuna ngamanyi gabula nesubi tolaba mugambe nti wano wano tata we waluma mugambe nti wano na wano tata wobonya abeerawo mu kiseera ekyamaziga go abeerawo olwowegwaka ogwessanyu lyo yalemerawo lwebakulekawo yesu yasigalawo gwe mugambe nti wano na wano tata we waluma ye mukama era tuwulira ewe tusaba. He's a faithful God, he never goes back on his promises. Ajirina ansa jononya Yesu ajirina. Wekana kumanya nti mukama oyo gw'osinza yasinga. Ng'omutima guluma nesanyu tofuna ng'amanyi gabula nesubi tolaba mugambe nti wano wano tata we waluma mugambe nti wano na wano Yesu wobonya wano wano tata we waluma mugambe nti wano na wano Yesu wobonya ng'omutima guluma nesanyu tofuna ng'amanyi gabula nesubi tolaba mugambe nti wano wano tata we waluma mugambe nti wano na wano Yesu wobonya wano wano tata we waluma mugambe nti wano na wano Yesu wobonya mugambe nti wano wano tata we waluma mugambe nti wano na wano Yesu wobonya wano wano tata we waluma